commissioner. So, leader of the opposition, Mukama from Parliament. Enchalero kwasiza office mbotongole ne wakwadde emikolo ejiri mu mateeka gyakoleddwa mu Parliament olwaggulo. Kikulu nnyo okuba nti na kino tukikola ensi etegeere nti bye tuliko bye tukola si byakiyita mu luggya. Ekisooka nti tulina obuvunaanyizibwa obw'okulaga nti obukulembeze bukolebwa ate busoboka. Ekyokubiri nti waliwo omulimu ogw'okukola tosobola kukola wekka. Ekyokusatu nti obuyinza bwebuba bukyuse tekabeera katuubagiro oba kaleega bikya era tusigala tutambula kubanga bye tukola si bya muntu nti atambula nabyo mu nsawo ye. N'olwekyo enkyaleero twagala okuyozaayoza okukwasa obuvunaanyizibwa obwo n'okusuubiza nti tujja kukwatirako okulaba nti obuvunaanyizibwa obwo obutuukiriza. Era nja kutwala omukisa guno okwebaza ttiimu gye nkoze nayo mu Parliament, ba shadow ministers, ba committee chairpersons, ba whips, ba nampula b'ebibiina eby'enjawulo mukaaga bye tukola nabyo mu opposition. Opposition sebo gye okwasidde okukulembera erimu amabala ago gonna. Amabala ago olina kutambula nga ogwetegereza olwo olowooza nti kale ogitegedde ate ogenda okulaba ng'ekyuka naye ng'era geego osigala otambula n'okuwona neyo osigaddewo. Oweekitiibwa Mathias Mpuga, olw'obukulembeze bwe mu kaseera akazibu naye asigadde ng'atukumaakuma okukola ekyo kye tusaanidde okukola. Njagala okwebaza ttiimu gy'abadde akola nayo, shadow cabinet, olw'okwewaayo, technical team, bannamawulire, ate mwe bannamawulire mwenze ndi kyali wamwe kakati nze ndi omu ku mmwe era nina essuubi nti tujja sigala nga tutambulira ddala awamu okwasaganya ensonga zino. Ate oboolyawo waliwo munnamawulire yankubye akaama n'angamba ne kati mpulira vibe yange yeeyongedde kubanga olaba ova mu newsroom n'ojja eno gy'oli kitegeeza nange kisobokera ddala. Ate nanzijukiza nti ate gwe watandikira ku ddaala erya wansi ku nze eryendiko mu midiya ne ngamba aha. Naye twagala okubebaza olw'okusigala nga muteeka amaloboozi gaffe ku nsonga ez'enjawulo. Njagala okwaniriza ttiimu gye ngenda okuba nga nkola nayo, abasinga babaddewo mu bifo eby'enjawulo. Naye era tulina ne bannaffe nga talina kifo oboolyawo mu shadow cabinet oba ku committee naye nga mubaka wa Parliament. Munnange obeera mukulembeze era nga nina essuubi nti tujja tambulira wamu ku nsonga zino. Bannayuganda munnaye batulinamu nnyo essuubi nnyo nnyini ddala. Ky'ovudde olaba ensangi zino batukubamu nnyo tooki. Ebintu bye tukola babigoberera nnyo era kibanguyira okulaba nti kakati ate kino nga mukikoze bubi, kino nga tekitambudde bulungi. Munnange bannayuganda ensonga zino bazoogerako tetunyiiga. In fact ekyo kiina tusizaamu maanyi nti batulinamu essuubi. Enswera ekwagala ekugwa ku bbwa, batulinamu nnyo essuubi. Bamanyi nti waliyo government somewhere naye tebafaako, tefa ku nsonga zaabwe. Kakati ffe be bayinamu essuubi oboolyawo y'ensonga lwaki oluusi bagamba nti naye kakati lwaki mukoze kino ne batunyiigiramuko. Kakati ffe ekyo kiina tuzaamu maanyi nti abantu bano batulinamu nnyo essuubi era tetulina kutendewalirwa. Njagala basaba nti tukolere awamu bibaddeko era nga tetugenda givaako kubanga abantu bano tebannalabika. We twaggalira Parliament yawo, Parliament yayisa resolution gegamba nti kakati wabeerewo okunoonyereza inquiry. Mariam Wangadi akulembera Uganda Human Rights Commission yajja mu meeting ne speaker n'Oweekitiibwa Mpuuga, eky'omukisa omubi yajja yekka era n'ategeezebwa nti si gwe kakiiko okakulembera bukulembezi, twagala ojje n'akakiiko konna mulambirira bwako era nga ensonga eno tugenda giremererako ddala kubanga abantu bano bakyabuziddwawo.
So yes, nga bwetu kwasaganya bino ebintu ebirala, budget process jetuli mukakano n'ebirala bikulu, kubanga emirimu gino gino kwasaganyizibwa, naye ate waliweze simba ennyo. Bwoba oyisa budget abantu b'ogiyisiza abali mu mbeera ki, baliwa n'ensonga endala bwezityo. So tugenda kwongeza mugia ku nsonga eno ey'abannayuganda ababuzibwawo n'okubanja obwenkanya ku nsonga ez'enjawulo. I want to welcome the Honorable Odria. He's very smart in red. please give him a seat. You're very welcome, Honorable. It's okay. You're very welcome, sir.